bameka ng'oli musanyufu olwaleero? Njagala nga sinnabagenda mu maaso njagala okukulisa bataata bonna Happy Father's Day. Taata ng'oli eyo ng'olinga nze nkwagaliza olunaku olulungi. Taata Joseph mutabani wange bwabuubireko. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Nsanyuse nnyo balaba musobola okwetuulirako mu bifo byammwe. Amannya agange nze Kawesa Jasper Blessed. Era olw'ekisa kya Katonda ndimuweereza ku church eyitibwa Harvest Time Church. Era nga njagala okusiima Mukama ku lw'abasumba bange omusumba Joseph Kawesa ne Florence Kawesa, tubakubireko mu ngalo ez'amaanyi. Awamu n'abaweereza Assistant Pastor Fred Sekabira, Pastor Grace Kizito, Pastor Ruth Mpaji, bassaamu nnyo ekitiibwa. Mukama abawomusa, mutukozeemu omulimu ogw'amaanyi. Abakadde b'ekkanisa, abadinkoni n'abaweereza abalala mu biti byabwe eby'enjawulo, Mukama abawe nnyo omukisa. Mukama yeebazibwe nnyo. Nga tetunagenda mu maaso, katweyombekeko tuweeyo olunaku lwayo n'ekigambo kyaffe mu mikono gya Katonda. Katonda ow'amaanyi, Katonda obuyinza, tukwebaza olunaku lwaleero, tukwebaza nti luno olunaku olwawudde mu nnaku endala zonna. Terubangawo lubaddewo lwayo lwokera teruyiddamu kubeerawo. Mukama tukwebaza olw'ekigambo ky'otegese eri obulamu bwaffe. Tukusaba ekigambo kino kikole enjawulo mu bulamu bwaffe, kitubeeko eddaala eddala we kitutwala, kituyambe tuleme kireka wano. Era buli awuliriza Mukama muwe ekisa okuwuliriza n'okutwala ebyo byagenda owuliriza n'okusoma ayigemu mu byagenda owulira. Mukama tusabye okuyita mu linnya ly'omwana we Yesu Kristo. Amiina. Mukama yeebazibwe nnyo. Mukama yeebazibwe. Njagala okwebaza Mukama, mpozi nabagambye ndi muweereza ku lw'ekisa nkulembera abavubuka ku Harvest Time Church, era nga ndi mukubi wa byuma. Mukama yampa ekirabo eky'okukuba ebyuma era nga muweereza n'amaanyi gange gonna. Amiina. Era nga neeyongera okukubiriza yenna ali eyo nga tolina kyokwera Mukama. Actually neebaza Mukama akireese ekigambo kya leero njogera eri abo nga otula butuzi mu kyaki, tolina kyokwera Katonda naye ng'olina ekirabo ky'olina ky'osobola okukozesa okuweereza Katonda. Era nzize okuzzaamu amaanyi, era nzize okujjukiza, era nzize okujjukiza ebyo by'olina okukola n'okulaga ki ky'olina okukola okutuuka awo w'oyagala okutuuka mu linnya erya Yesu. Amiina. Era omutwe gwaffe ogwaleero gugamba ways to move towards your destiny. Mukama waffe yeebazibwe. Ways to move towards your destiny. Destiny kyeki? Y'entuuko. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Entuuko ki? Niyinza okugamba nti ffenna abali wano entuuko yaffe tukolera ki? Tukolera Bwakabaka. Amiina. Njagala mujjukire obulokozi si kwewamu. Obulokozi tetwajja ku biiki. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Obulokozi tuli mu lutalo olw'omwoyo. Kuga tulina olugendo lwe tutambula, tulina we twagala okukola ki? Okutuuka. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Naye ogenda tuukawo otya awo w'oyagala okutuuka? Zino engeri zengenda okubalaga olunaku lwaleero, okuyita mu Bayibuli, okuyita mu kusomesebwa okwaleero. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kyova obukabaka bwayo mbuyise ways to move towards your destiny. Era tugenda kutambula nga tulabira Matthew 25 mu Bayibuli. Matayo, era gwalina Bayibuli ogenda bobikula Matayo 25:14 tugenda tugenderawo nga tulabirako n'akwadde tulina ebyandikibwa ebirala tujjoyitamu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Engeri esooka gy'oyinza okukozesa okutuuka ku kiruubirirwa oba ku ntuuko yo egamba use the ability you've got. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Use the ability you've got. Buli muntu ali mu kifo kino olina obusobozi. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Olina ky'osobola okukola. Olina Katonda. Buli muntu ali wano ng'osaba naawe atali mulokole, olina ky'osobola okukolera Katonda. Olina obusobozi Katonda bwe yakuwa. Oyinza okuba tomanyi kuyimba, oyinza okuba tomanyi kuba nnanga, oyinza okuba tomanyi kubuulira njiri, naye ate osobola okuyamba abantu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mukama akuwadde omukisa gwa ssente. Mukama akuwadde omukisa gw'ebintu ebingi. Mukama akuwadde omukisa n'ebigambo ebizzaamu amaanyi. Era zonna busobozi okubaako ky'okola mu Bwakabaka bwa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Waliwo abantu bangi ng'ekibagaanya okulokoka alaba talina kyasobola kukola mu kanisa. Mukama yeebazibwe nnyo. Nga byalaba byasobola okukola alina bikolera eri mu nsi. Naye ate njagala otunuulire, nze ndi muvubuka,
waliwo abavubuka abakuba dansi mu mabaala mu bishi ebyenjawulo ebyensi nate ojja mu kkanisa osanga era abavubuka abakubira Yesu ki dansi oyo alina abantu bazzaamu amaanyi abantu b'osanyusa ng'oweereza Katonda mu mazina go. Oli ajja akooye ajja wiiki emutawaanyizza emirimu gimubonyaabonyezza naye olw'okuba omulaga nti ozinira Katonda alina byakoze n'addamu amaanyi n'alokoka kitegeeza osobola okuweereza Katonda n'ekirabo kyo eky'amazina. Mukama yeebazibwe nnyo. Tugenda kusomako Matthew 25:14. Matayo 25:14. Mukama yeebazibwe nnyo. Kale, for the kingdom of heaven is as a man traveling into a far country who called his own servants and delivered to them his goods. Mukama yeebazibwe nnyo. Tukiddemu. For the kingdom of God is a man traveling into a far country who called his own servants and delivered to them his goods. Mukama yeebazibwe. Essuula eno etulaga baservants basatu. Weeyongerayo ng'osoma tetugenda kusoma nnyo gwe ng'oli eyo mu biseera by'ebidde ng'ojja kugenda osoma esitoola eyo. Abazaana oba baservants abaddu basatu. Waliwo abaddu basatu, babiri baakola kye balina okukola. Ngenda giyita mu speed g'ojja kusoma. Babiri baakola kye balina okukola. Omu owookusatu yali awo nga kwegamba yeeraga takola kyalina kukola yeekweka. Tukitegera bulungi kwegamba yali takola nga bano abalala. Kibawanga abaana basatu nga bali mu nju, babiri be bayera olujja be bakola ebintu be bakola biki, noni owookusatu naye bamutuma nga yeeyiganya afunayo omulala gwakola ki gwatuma. Kino kyetugezaako tulaga kyakulabirako. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kitegeeza buli muntu bano abaddu Mukama waabwe yabawa bonna ebyokukola. Amiina. Goods kiringa kati omwoyo oba olina omwoyo omutukuvu mu bulamu bwo, bino ebirabo bye tugamba bw'ojja n'oyogera nange n'ozzaamu amaanyi, ebyo bye bayita ebiva mu kukozesa ekyo ky'olina okukola ki okola. Kyova nti biyitibwa ebirungi oba goods, ze bayita goods. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Katonda wakuwa ekirabo eky'okkuba ennanga. Oyinza okuba ogwakera ku kyaki gwe bavuma kwegamba obiraba nga olumu otuuka n'ogamba ati senga kale nali simanyi kuba, oba tukitegera bulungi. Naye ate ekirabo ky'olina kirungi mu ngeri, kiyinza oba si kirungi eri obulamu bw'akaseera ako, naye waliwo gwewa omukisa. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Naye nga kanveeko ku mulamwa katono, mu buweereza bwonna bw'okola, w'ovanga mu kisa n'otandika okwekubagiza mu buweereza bwo, tosobola kuwa muntu mulala mukisa. Batukitegedde nnyo. Bayibuli erina wesomesa n'egamba sooka weeweereze olyoke oweereza ani omulala. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So ng'oweereza Katonda, obuweereza ssaddaaka, obuweereza kitwala okwewaayo. Olugendo lw'obulokozi lulimu ebisirituko ebiyinja okwambuka okukkirira zezo challenges z'osanga. Emabegaawo tubadde tuyiga ku birooto. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Ne tuyiga ku dream boosters. Era Musumba waffe yayigiriza n'agamba nti dream boosters abasinga bebo abatufumita emisumaali. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Oli wajja n'agamba Jespa waki okolayo bati, kubawo oti ennanga kolayo bati. W'okola kyakoze oba n'otwala eddaala ofuba okulaga nti byonna byakugyevu n'osobola obikola, gw'ate oba weeyongerayo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kitegeeza abakusojja mu buweereza, abakujeregajerega abo kwekwata bye bakujerega ogyeko omanyi fene oyo alina obufumu kungulu, naye omuggyako ekyokungulu munda mulimu ebiwooma. Tukitegeera kati jjako ekyo ekiringa ekisanizo ky'enviiri ekiri kungulu, bw'ojjemu onoonyemu kiri ekibala ekiwooma. Mukama waffe yeebazibwe. Kitegeeza buli kigambo ekiringa omusumaali eri obulamu bwo kirina gye kikutwala, teri kigambo kibi. Ne bagamba nti gundi oli ebisiyaga, kiyinza okuba kibi, kiyinza okuba kikuzza wansi, naye ate gy'okoma okudda wansi yefoosi egenda okugjayo ogende waggulu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So ekyo kye tubadde tuyiga mpitiddeyo buyitizi. Buli muntu olina obusobozi, olina ky'osobola okukolera Katonda. Mukama waffe nga tokoze ekyo kyakutondebwa kukola, togenda tuuka awo ku ntuuko yo gy'oyagala otuukako. Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Yeah, tugenda kusomako mu Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Verse 14, yes, verse 14. For God will bring every work into judgment with every secret thing, whether it is good or whether it is evil. Mukama febazibwe. Buli kyokola ku nsi, buli kyokola mu buweereza, ogenda kiweera embalirira ku lunaku luli. Tukiwulidde bulungi. Buli kyokola bwampuliriza, bwatudde wano, omuweereza ali eyo, ali mu kanisa nga weebuzaabuza, buli kyokola n'okwebuzaabuza okwo kwokola ogenda kuweera embalirira. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda agenda baalamula buli kikolwa kyo ky'okoze. Mukama waffe yeebazibwe. Kitegeeza tulina okufuba okulaba nga tukola ekyo ekyatutondebwa, okusinga ebyo ebitutwalira obudde nga tebiwesa Katonda kitiibwa. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Bw'oba oyagala okutuuka awo oyagala okutuuka, kola ekyo ekyakola ki ekyakutondebwa, kola obuweereza bwo n'omutima gwo gwonna. Mukama yeebazibwe nnyo. Ensonga yaffe esooka oba engeri yaffe esooka egamba etya? Use the ability you have got. Every one of you has an ability to serve God. Yes. Amen. Amen. The second way, what are you doing when the boss is not looking? Mukama yeebazibwe. Mukama wo aba talaba, okola ki? Tulina abaweereza, kampeera ekyokulabirako ku kanisa ewaffe. Musumba waffe waba avuga emmoloka njeru nga akaseera Saturday kakulongoosa kwera n'emirimu egy'enjawulo, ng'emmoloka enjeru tennapaakinga wali, abamu babeera awo batyo. Gundi jangu okole wano nzija. Naye kasite parking olaba buli omu ng'ali serious, ekyo tukiyita kitya? Eye service. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Katonda akondemininga kino kye bayita high service. Eye service. Mukama waffe yeebazibwe. Okuweereza bakulabe. Buli oweereza Katonda kwegamba abeeko kyakolera in return. N'ate woonoonya okusinzibwa eri abantu, Katonda aba alaba nga olwedde gwe kyoyagala wakoze wakifunye dda. So ng'ate omwana w'omuntu gw'oweereza, omwana w'omuntu yakyuka enkya, leero ajja kuwana Richard okoze bulungi nnyo, enkya okoze biki bino? Naye Katonda teyeerabira kirungi kyokoze. Kino oba oyonoonye nga okomyewa, ajjukirayo akalungi ke wakola, n'akulinda ojja okwenenya. Asinziira ku biri, tasinziira ku bigambo byo by'oyogedde, nedda, asinziira ku biri bye wakola emabega. Mukama waffe yeebazibwe. Kitegeeza ebirungi by'okola bisimba omusingi eri obulamu bwo, eri olugendo olw'obulokozi. Kati Katonda talina wasinziira kusaasira na kusonyiwa senga tolina bye wakola mabega. Tukitegeera bulungi. Kitegeeza buli kirungi ky'okola kiyina eddaala ery'amaanyi kyerikola eri obulamu bwo, eri obuweereza bwo, eri level yo mu buweereza. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Gundi yaffe buli yegambye ki ky'okola nga Mukama wo taliiwo. Tusomeko mu Proverbs 27:18. Yes. He that keepeth the fig tree shall eat the fruit of it, so that waiteth on his master shall be honored. Mukama waffe yeebazibwe. Scripture eno etulaga respect eri bakama baffe. Amiina. Nina story gye nasoma juzi about some architect. Nze nsoma architecture mu ssomero. Ntera okufollowinga aba-architect bano ab'amaanyi abali international, ba registered architects. Architect ono yansomoza era nabadde omuntu bwe yadde ayagala nange okusharinga message eno najjukidde story eyo. Architect ono alina mukyala we, naye alina engeri gya respectinga mukyala we nti ng'ovudde ku bino ebyokwenda si byenjogerako, naye kambayo ekyokulabika mukyala we waba tali waka, nga mukyala we kyasinga okwagala bwe buliri obwala obulungi, newakuwadde musajja oluzuukuka ng'akola ki? Ng'ayala obuliri obwo. Lwaki? Aba awadde mukyala we respect, newakuwadde takola ki? Taliiwo. Tayala buliri olw'okuba mukyala we waali. Tukitegeera bulungi. Tabwala nga waali wokka, wabula n'owaba taliiwo abwala, newakuwadde tagenda kudda bulaba nga yagendera ogusulamu. Abwala. Kitulaga ki? Nti Mukama wo newaba taliiwo, kola ekyo ky'olina okukola ki? Okukola. Waliwo Mukama wo atavaawo.
agenda obbanga akulaba ebiseera byonna. Amiina. Woba oyagala okussaamu ekitiibwa, woba oyagala okussaamu ekitiibwa gwe muganda wange ali awo, ssaamu ekitiibwa abalala oba bakulaba oba tebakulaba. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Woba muzadde otaliwo oba waali, fuga ebigambo byakamwako, entambula zo, buli kyokola omuvubuka ndaba. Weegendereze byoyogera, weegendereze abantu b'okola nabo ebintu byokola, ebintu byolaba ku TV, ebintu byolaba ku intaneti. Oba muzadde wakulaba oba takulaba. Mukama waffe yeebazibwe. Kyekyo kye bayita okuweereza nga toweereza lwa mukama wo kubeerawo, oweereza nti lwa kyekyo ky'oli. Mukama waffe yeebazibwe. Ng'ekyo ky'oli mpisa, ekyo ky'oli kussaamu bantu kitiibwa. Ebyo byonna bituyambako okukuuma olugendo lwaffe nga lutambula, okutambula olugendo lwaffe okutuuka awo wetukola ki, wetwagala okutuuka. Mukama waffe yeebazibwe. Ki kyokola nga mukama wo taliiwo? Ki kyokola nga musumba wo taliiwo? Ki kyokola nga muzadde wo taliiwo? Mmwe abakola ku mirimu gye mukolera, okola otya nga mukama wo tannajja? Mukama waffe yeebazibwe. Mukama we yaba yagamba ti saagala bagenyigenyi, saagala bakuba music awogana ku mulimu, w'okola nga taliiwo oba omala kulaba nga azze n'okendeezaako. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Nga twogera ebintu bino nga tusoma olunaku lwaleero, weekyekinge nga ggwe omuntu. Sikumanyi, tommanyi, sikumanyi gw'atudde wano, nyinza okuba nze wengenda eri gwe oli eyo olina byokola, weemanyi okusinga omuntu omulala yenna. Weekyekinge, evaluate yourself. Ennaku zino nyina kwegamba embeera gye ntambuliramu ng'omuntu. Nyina oba nkiyite ntya? Nyina enjogera egamba nti God allowed Corona to come into existence in order for us to evaluate ourselves. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Abaweereza abatannalokoka, Mukama kyatuwadde chance. Tuli wano Abannayuganda twogera bino, twogera biri gavumenti biri, naye ate weerabidde ensonga waaki Corona yajja. Tutunuulidde bibi byokka, tebannatuwa kawunga, tebannatuwa bijanjaalo, naye watali kawunga na bijanjaalo, ddala kiri otuuseeko. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kuba mwakafaananyi senga embeera weeti we yali, teri booda, kwegamba ebisale bya takisi bya birundi ebiriko ebyo wamanyira ng'embeera weeti weetambudde. Okimanyi gw'atuddeawo nti embeera eno weenaasigalawo ojja adoptinga ogitambuliremu, naye weetegese otya? Watya senga esigalawo ogenda tambula otya? Watya bisigalawo ebityo olina ekiruubirirwa ky'okwegamba olina w'olaga mu Bwakabaka? Mujjukire mu bulamu, kankite mu bulamu obwa bulijjo n'obw'omwoyo tulina sayidi bbiri zokka. Either oli ku lwa Mukama waffe oba oli ku lwa mulabe, teri midyoka. Mukama waffe yeebazibwe. Bayibuli egamba you cannot serve two masters at a go. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kati gwe ogwawa? Jjukira biki by'okola nga mukama wo taliiwo. Mukama yeebazibwe nnyo. Ebirawo byo Katonda byakuwa bikozesezza, tujjukira engeri ebbiri ezisooka. Ebyo Katonda byakuwa omuweereza, ebirawo byakuwa mu mikono gyo, amazina kuba byuma obikozesezza bulungi omuweereza. Mbuuza gwe omuweereza ndaba olunaku lwaleero, obikozesezza bulungi, oweereza Katonda okutuuka awo wakusuubira okubeera? Abamu olaba nga osuze mu kkanisa, mu worship team yasuzeyo, olowooza iffe tuweereza nnyo. Bamwe waliwo abalina enjogera bagamba ffe twaweereza dde, abaana abato baweerezeeko. Okakasa ddala otuuseewo Katonda wakusuubira okuba? Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Ebibuuzo bino si kubuuza onziremu kati, kubuuza weevaluate ebikuyambeko okwebuuza muli, naye ddala wano wenyinda okuba. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Egundi yaffe ey'okubiri egambye etya? What are you doing when your master is not there? Mukama waffe yeebazibwe. Tugende ku yokusatu. Mukama abawe omusanga muweereza. Okay, eyokusatu egamba maximizing opportunities. Mukama yeebazibwe. Maximizing opportunities. Opportunities nkiyite ki? Emikisa. Mukama yeebazibwe. Waliwo emikisa blessings, waliwo emikisa opportunities. Omanyi ebigambo ebimu mu Luganda tebyawukana, naye gwampuliriza osobola obyawula mu kaseera kano. Opportunities gy'emikisa. We bakuyita nti
sonko waliwo opportunity y'omulimu oba ofunye omukisa gw'omulimu mukama waffe yeebazibwe katonda wakuwa omukisa ogw'obulamu okuweereza amiina nakuwa omukisa nga kwegamba munaffe akambayo ekyokulabika muganda waffe jaira yalwala n'akomayo ne tutya yesu tuli balokole naye ekyobuntu tekibulamu ekyokutya ne tutya nnyo ne tukankana naye katonda n'amuwa omukisa omulala kati ekibuuzo kiba kidde eri abantu bwe batyo have you maximized that opportunity mukama yeebazibwe nnyo remember you have not maximized it not until it is over nina enjogera egamba nti it is not over until it is over gwaweddemu amaanyi mu mbeera eya bulijjo tekinaggwa paka nga kiwedde mukama yeebazibwe bw'oba okyassa bw'oba okyasobola okutambula bw'eba emikono gyo gikyasobola okukola tekinaggwa paka nga kiwedde amiina paka nga bakulaze nti gundi yafudde paka nga kiwedde gwe mu ngeri gwe lowoozaamu kiggwa kitya oba ng'okyasobola okubaako kyokola waliwo abantu juzi mu kanisa yaffe twafuna omuvubuka talina mikono yazaalibwa talina mikono naye jjukira gwe okozesa emikono gyo okukuba engalo okozesa emikono gyo okuwuubira mukama n'emirimu egy'enjawulo egya bulijjo naye litalina mikono naye katonda yamuwa omukisa n'amuwa ate amagulu era yatulaga engeri gy'akozesaamu amagulu ge nga nange ayogera nti sobola kukozesa amagulu ye kyeyali akola awandiika ayambala essaati kitegeeza ebintu bingi by'asobola okukola obujulizi bwe bwokka okutambula kyakinajja n'alaga kyakola aba maximizinze opportunity y'amagulu katonda gye yamuwa bw'aba omuntu omulema asobola okuzuula omukisa katonda gwamuwadde nti talina mikono naye alina amagulu naye ate gwe alina amagulu n'emikono okoze eki mukama waffe yeebazibwe nnyo oyagala okutuuka ku ntuuko yo oyagala okutuuka mu nsi eri ensuubize naye tolina kyokoze bwe bagamba kuba engalo mu kanisa oliwo oti bwe bagamba zinira mukama oliwo oti kikyokozesezza ebyo katonda byakuwadde omumwa ogwo katonda takuwadde kulya buli mukama waffe yeebazibwe omutima takuwadde just kuwa musaayi akuwadde obulamu ofune kyobukozesa nze naawe tulina kyetusobola okukolera katonda amiina kusabidde gwali eyo katonda akuwa ekisa okuzuula ekyo kyolina okukola mulimu abatamanyi oba nsobola okwera ekkanisa oba nsobola okukola kino naye kambaweeyo ekyokulabira oba kambaweeyo katipu katono nnyo bw'owuliranga ng'olina kyolaba kyosobola okukolera katonda nga owulira ate omutima ogukuzza emabega oyo mulabe awo owulira ekikuzza emabega twala eddaala osindike okole ekyo otandikiraawo n'oba okuyitibwako tekuli mu kwera kanisa awo otandikidde wajja kulaga katonda commitment y'okumuweereza akulage kyolina okukola ate ng'oli mu kisa eky'amaanyi mukama waffe yeebazibwe ekirala otandika ng'oweereza katonda nti nsazeho okuweereza katonda wejjeeko ebyensi byonna mukama katonda yeebazibwe kuba omulabe kasita omulabe bw'obangaawo ng'omulabe takulumba kitegeeza toli muweereza mpanya ekyokulabirako kyaggolola ne baganda bange abamu abanafunaffe abalina ku maanyi golola nga nalwana ne Jasper agenda kukola dduyiro okumpi ya mwaka kuba Jasper si mwangu naye bw'aba agenda kulwana na Marias tajja kukola nadduyiro ajja kunywa buugi bwe teyetaaga kukola nnyo byamaanyi oba tukitegeera mukama yeebazibwe kitegeeza ki kyomulabe tagenda kulwanyisa ng'alaba tagenda kumalako obudde bwe waggwa oli muwaleti wano oli muwaleti ye naye ate nze atannatuukayo nze ayina amaanyi bw'atya alina okunkolera nnyo alina okunkolerera omulabe akolerera katonda afe akolerera tukitegeera bulungi katonda ye aliwo ati wakolerera n'afaayo gy'oli nga gwe tofaayo ng'akulinda katonda waliwo omuganda waffe yayogera nagaa katonda tagenda kunoonya bw'ajja omunoonya omulala twali mulancawa wano ewaka Marias gwennyini omunafu gwenjogeddeko n'asharing n'ayogera ku God being everywhere and God being here. God being here njogera ku gwe kanisa. Mujjuke kanisa si bizimbe, kanisa ye gwe omuntu sekinomu.
Katonda okubeera mu gwe ekkanisa kyawukana ku Katonda okubeera buli wamu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kitegeeza ki? Engeri nti Katonda ali buli wamu akulinze gwe omwewe. Osobola omusanga mu kisenge kyo, omusanga buli wamu naye nga tawuli mu mutima gwo. Katonda obeera mu mutima gwo gwatwala eddaala eryo eriri alikola ery'okubeera buli wamu. Is readily available for you. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kiringa bwe banagamba nti olusuku luulwo lujjudde amatooke enjala yakuluma luulwo. Naye gwe sigago. Era nanyini gakuwadde nti luulwo. Naye ate gwe ofuna ettooke ly'olya gwalina okutema, gwalina okukola buli kimu otwale waka ofumbe ofune ekyokulya. Olusuku balukuwadde luulwo, amatooke gajjudde mwegali. Naye ekiddako kyani kyaggwe alumwa enjala. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kyekiri kye twogedde nti God is everywhere but God is here byanjawulo. Katonda okubeera buli wamu n'okubeera naawe byanjawulo. Katonda okubeera naawe kitwala ggwe okuyimuka. Katonda okubeera buli wamu kitwala ye. Ekyaggwe dda yakikola dda. Tumukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Mukama yeebazibwe nnyo. Pointi yaffe yabadde ki? Maximizing the opportunities. Tusomeko katono mu Galatians chapter 6 verse 10. Abagalatiya 6 olunyiro lw'ekumi. As we have therefore opportunity, let us do good to all men, especially to them who are of the household of faith. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Olunyiri luno ndwagala nnyo. Omanyi njagala mu following obulungi ngira nenvaayoko nenkomawo naye byonna bituyamba. Mukama yeebazibwe nnyo. Abalokole tulina ebintu bingi bye tukola nga si birungi. Kino kankyogere nga n'abalaba n'abandaba mundaba. Abalokole tetuwagira bannaffe. Oli wagulawo bizinesi ye ku kyakifa basooka omusuula. Ekitusinza bano abantu abalala beewagira nnyo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Omuntu aba yakalokoka, Jespa n'akalokoka. Nzize ne ideas. Manyi abantu balokoka mu ngeri y'enjawulo. Waliwo ajja nga zeetunda bitabo abaana bagenda kudda ku ssomero. Nga Katonda wati wamuleese. N'alokoka. Naye wajja otunda ebitabo bye mu byewoze tobisasudde kwegamba. Naggwamu amaanyi n'agenda naye ogwo omwoyo gw'omenye. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Buli muntu tagenda alokoka lwa njiri gy'awulidde ku kkubo. Buli muntu tagenda alokoka ku lwa nnyimba za Judith Babiri. Buli muntu tagenda alokoka ku lwa buturaka bwa Jespa bwa postinga. Nedda, waliwo agenda olokoka mu Katonda alina engeri nnyingi. Nze nja kujja nga nazze kunoonya gwe ngenda kuloga ndi musamize. Noonya Sonko atuulawa. Oyo tunateeka emisumaali. Naye Sonko najja n'aweereza Katonda. Ate obulamu bwange bukola ki? Ne bukyusibwa. Oba tukitegeera bulungi. Giri si ye yandeese. Birala bye byandeese. Actually, ofiisi yange ye yandeese. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Naye ate ggwe bw'onkola obubi mu ngeri yonna, nze Katonda gw'aleese onkolemu omulimu, omenye bumenyi. Tukitegeera bulungi. Oba omenye obwakabaka. Mukama waffe Katonda yeebazibwe nnyo. Eri bannaffe abalokole kyavudde wano eno. Especially to them who have the household of faith. Be bannaffe balokole bannaffe. Bwe weeyongerayo Bayibuli egamba abantu bonna jjukira Katonda kwagala. Era Katonda atulagira okwagala bannaffe okusinga wetweyagala ffe. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kitegeeza ki? N'oyo munno atali mulokole. Ffe tetulina kusala musango. Okusala musango kwa Mukama waffe. Ffe kye tulina okukola kiki? Tubuulire enjiri, tusasaanye kwegamba tu-advertisinga obwakabaka bwa Katonda omulimu ogusigadde gwa Mukama waffe. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Era mbazzaamu amaanyi abawaddemu amaanyi. Oba owulidde omuntu enjiri nga akuvuma buvumi toggwamu maanyi, sigala ng'okola ekyo ky'olina okukola. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Oba akubuulira njiri sigala ng'obuulira enjiri ky'olina okukola. Ebisigadde bya Mukama waffe. Ofukamiranga ku maviivi ge okusaba ng'omubuulizi w'enjiri ampuliriza. Gamba Mukama nze mpa ekisa okubuulira enjiri. Ebisigadde bibyo Mukama. God has his perfect timing. Tewali wekyandikibwa genda obuulire enjiri awo wennyini bajja kulokoka. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Omuntu asobola otwala omwaka, omuntu asobola otwala emyaka 2. Naye bw'omugamba Yesu y'ekkubo lya mazima n'obulamu, ajja kiwulira, aba kiwulidde. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Ye Katonda ng'azimbira awo.
Mukama ffe yeebazibwe nnyo. Tusima omusingi Katonda n'azimba. Ffe abakola ki? Abasima omusingi. Kuba Katonda yasima omusingi mu ffe. Tukitegedde nnyo. Bw'obuulira muntu enjiri Katonda asima omusingi mu muntu oyo. Tukitegeera bulungi. So gwali eyo pointi yaffe yagambye ta maximizing opportunities. Katonda aba akwadde ekisa ky'okubuulira enjiri. Katonda aba akwadde ekisa ky'okumweza mu ngeri yonna. Maximize that opportunity. Amen. Before you maximize it, togenda tuuka ku destiny eyo gy'okolerera. Hallelujah. Kama ffe yeebazibwe. Amen. Kati omanyi obulokozi nze butwala okubeera nga mathematics. Math ye pepa gy'ovaamu nga osobola okuteebereza ky'onaafuna. Obulokozi bwe buli. Osobola omanya nti ndi ku sayidi eno oba ndi ku sayidi eno. Fwe tukutunira tuyinza olaba Sonko banna yeewaayo akeera n'asitula ebyuma naye nga wadde eri omusanga byanyumya ebyo muganda wange okwatako omutwe n'oyogera ennimi awo ezanguwa. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kati gwe weemanyi osobola okwevaluatinga n'omanya wano wengwa. Era nga nkiddamu nga twogera nga tusoma ebintu bino. Evaluate yourself. Omanyi woogwa. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Point ey'okuna. Pursue every opportunity with excellence. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Pursue ntinyinza kiyita atya mu Luganda? Following kya Luzungu. Naye goberera, kolerera, kola buli kimu with excellence. Ekisinga mu ngeri esingira ddala okubeera prosperous. Oba tukitegeera bulungi n'omutima gwo gwonna katwogerewe tutyo. Pursue every opportunity with excellence. Katonda ayagala nnyo excellence. Is a spirit of excellence. Tayagala half-baked stuff. Nze nkiyigira nnyo ku musumba waffe. Waba akola byakola, kanjogere mu department ya music, waba agula ebyuma anoonya ebisinga obulungi. Lwaki? Katonda ayagala the best. Yes. Waba kuwadde obusobozi okukola the best. Waba kusubira okuba engoma ezo ng'akuwadde emikono tolina kikuluma, akusubira okikola to the best. Oba musumba waali oba taliiwo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mubiconnectinga bulungi. Kikyokola nga musumba otaliiwo. Waba Katonda akuwadde ekisa okukuba engoma ezo oba okunyeenya ensaasa ezo, maximize it ng'okola to the best. Tukitegeera bulungi. Mutubiraba engeri gye biconnectingamu. Tugenda kusomako mu Luke chapter 16 verse 10. Luka. He that is faithful in that which is least is faithful also in much, and he that is unjust in the least is unjust also in much. Kitegeeza ki? Oyo kiraba bulabe. Tosobola kubanga toli mwesigwa mu kitono n'obeera mwesigwa mu kinene. Omwana omu akulemye okulabirira, onaalabirira otya abaana abasatu? Tukitegeera bulungi. Ekitabo ekimu kikulemye okusoma, abakola economics notes ennyingi, ekimu kikulemye okusoma, ebisatu onaabisoma ddi? Tukitegeera bulungi. Omwana alemeddwe okubala 1 2 okutuuka ku 3 anatuuka ddi ku 10. Omwesigwa mu kitono tasobola kuba mwesigwa mu kinene. Oyo omwesigwa mu kitono kitegeeza Katonda asobola omwesigisa ekiki ekinene. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Pointi yaffe yabadde egamba ki? Do everything to the excellence, but with excellence. Tukitegeera bulungi. N'akatono ako k'olina kakole with excellence. Mukama kwagenda okusinziirira okukwata ebisingako awo. Katonda tasobola kwesigisa flat nga bbangala ekulemye. Tasobola kwesigisa bisenge bibiri nga n'ekimu kikulemye. Tukitegeera bulungi. Bw'oba oyagala ebingi beera mwesigwa mu katono k'okyayina. Ate matira. Amiina. Siima ekyo ky'olina. Tosobola kukolerera kintu mu bulungi na mutima gwo gwonna nga towasiima towakisiima. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Nyina points zange alina notebook. Njagala notinge points zino about excellence. Esooka egamba excellence isn't a skill, but it is an attitude. Excellence, tebasomesa excellence, si skill nti kwegamba skill kiringa obukugu. Excellence si bukugu, naye kiba kuggwe ng'omuntu. Excellence is an attitude. Nga banagamba
gundi oyo ayina short temperedness, eyo attitude ya muntu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kati okubeera excellent, it is an attitude gwe wennyini agibuildinga mu bulamu bwo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Yesu batagera akeera ku makya akusomesa okubeera excellence. Nedda ogenda twala eddaala okunoonya wa wengenda obubi. Amiina, bwe mba kuba ennanga eyo kikyembulamu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Excellence is an attitude. Eyokubiri egamba excellence is in details. Kitegeeza ki? Excellence tebagiraba ku byokoze. Oba Marias ayozezza emmotoka enyiridde kati bajjayo wali enyiridde. Wow, excellence. Oli wagamba nti wow, excellent. That is an outcome of excellence. Oba tukitegera bulungi. Details wano kyokola ng'opanga ka puzzle okumalayo w'omalirayo puzzle engeri gyetunulamu. Eyo kyebalaba. It is an outcome of excellence. So look at your details. Ngokola byokola. Follow your details. Then excellence will come just by itself. Come up with kola byokola ng'obigoberera bulungi nga weegendereza n'obulamu bwo bwonna. Tukitegera bulungi. Bwe weewaayo wa musumba otaliwo batwali. Kozesa buli kimu Katonda kyakuwadde mu bulungi. Obanga apanga ka puzzle. Excellence will just come by itself. Togenda ginoonya. Ejja kujja. Bw'ofaayo Jespa n'oyiga ennanga n'onoonyereza ani asingako ki kyesita kuba kyakuba. Obwo bwe butundutundu bw'opanga okubaako kyokola. Bw'okuba wali oluyimba abantu ne ba blessingibwa. That is an outcome of excellence. Tukitegeera. Kyokoze kye balabye, that is not excellence. It is just excellence already yazze dda ng'okola byokola. Tukitegera bulungi. So eyokusatu egamba etya? Excellence is the unlimited ability to improve what you have to offer. Excellence is unlimited. Era wandika underlining excellence is unlimited. Tumanya unlimited data. Oba olina unlimited data osobola okudownloadinga buli kimu nga tewerabikira nti 70% used enajja. Tukitegera bulungi. Bw'okola bukozi byokola kuba oli unlimited. Tukitegera excellence weeri obukugu buli unlimited. Tewali nti oli yasinga excellence ate ojasangayo omulala. Excellence tekoma. Okanya kola birungi n'ebivaayo nga byeyongera bweyongeza obulungi. Tukitegera bulungi. Excellence is an unlimited ability. Bigambo bibiri. Jjukira point yaffe eyasoose. Buli omu alina ability ye. Tukitegera bulungi. Buli omu alina ability ye okuweza Katonda. Excellence is an unlimited ability. Tukitegera bulungi. To improve what you have to offer. Buli omu alina kyalina okuofalinga. Tukitegera bulungi. Teri atalina kyakuofalinga mu Bwakabaka. Buli omu alina kyalina okuofalinga. Excellence is an unlimited ability to improve what you have to offer. You already have what to offer, but what you need to improve what you offer is excellence, that ability. Tukitegera bulungi. Ekivaamu ekyo is the outcome. It is the outcome of excellence. Tukitegedde bulungi kati. Point ezo tetuzeerabira tuzitambulemu mu bulamu bwaffe bwonna. Point yaffe ey'okutaano. Never compare your opportunity with that of others. Kama waffe yeebazibwe nnyo. Jjukira n'abagambye okusiima ekyo ky'olina. Siima akatono k'olina. Twewala omululu mu buli kimu. Tukitegeera. Omululu tegukoma mu byakulya, omululu gugenda buli wamu. Bw'osanga nga ayogerera banne olw'okuba akusingako n'omwogerera kino n'omwogerera kiri. Omululu gukulemesa obuweereza Katonda. Omululu gwa ssente gukulemesa obuweereza. Otandika okukola ebintu ebitasaana olw'okuba oyagala ki? Ssente. Omululu weegomba abalala bye balina, bali balina ennyumba, naye kangende ngiye wali, kangiye musumba. Tukitegeera bulungi. Omululu siima, teweegomba abalala. Amiina. Teweegomba abalala kye balina. Tugenda kusomako Galatians 6. Abagalatiya 5 kuva ku Lwokuna paka ku Lwokutaano. Abagalatiya 6 kuva ku Lwokuna paka ku Lwokutaano. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone, and not in another. Olwokutaano.
For every man shall bear his own burden. Tukitegera bulungi olubimbi olwange lwange. Ffenna tuli mu lusuku buli omu alina olubimbi lwe lwalima. Va ku lwange olwange lwange. Amiina. Embaliriro ogenda giwa ku lulwo. Nze omusumba Joseph Kawesa yanzaala. Musumba muweereza. Naye ate obwakabaka bwe oba n'ebikolwa bye agenda kuba embaliriro awa ku bibye si byange mutabani we. Nange ebyange omusalaba neetisse gwange. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Omusalaba mudadi yeetisse gugwe, mami yeetisse gugwe, Marias yeetisse gugwe, nange neetisse gwange. So todda ku byange, dadi asaba, dadi asula ku lusozi, kitegeeza nange automatically nkola ki? No. Let us change that mistake. Abasinga tulina mistake ezo. N'abazadde ffennyini. Abazadde musaba nobeera mu kusiiba abaana bo nobaleka ewaka nga bali amatooke. Naye omusalaba weetisse gugwo gwekka. Abaana obalese emabega. Amiina. Tukitegedde bulungi. Bayibuli etugambye etya, but let every man prove his own work. Your own work. Own work. And then shall he have rejoicing in himself alone. Own work alone. Gwenga omuntu omu. And not in another. Tubiraba ebigambo ebyo. Gwe wekka. Embalirira outcomes ogenda rejoicingira mu gwe wekka. Si mu z'omulala. For every man shall bear his own burden. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Twagambye tutya? Teweegomba abalala. Ye point gye tuliko, ye point yaffe yokutana, teweegomba baki? Balala. Siima ky'olina. Kuyira ekyo ky'olina. Kuyira akatono k'olina nga okakweya n'omutima gwo. Amiina abooluganda. Senga kakutanda, kambawo ekyokulabirako. Omwavu, munansonyi okozesa ekigambo ekyo, omwavu nga talina ssente, nga ssente esinga ze yali alabye mitwalo 2. Lwakeera okukwata obukadde obubiri. Waba mulokola abuvaamu. Mukama waffe yeebazibwe. Ayinza okugwa eddala, oyinza omusala ku kkubo ng'ali waati. Bayinza n'omukuba akatayimbwa n'afiirawo. Mukama waffe yeebazibwe. Teri kisa, teri mukisa, byonna bye twogedde. Teri mukisa, teri kirabo. Katonda kyasobola kuwa nga tosobola kihandolinga. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda aba akwadde omukisa ogunyeenya ensaasi. Tokiranga ku makya n'ogamba bizibu, kisobola. Teri mukisa, teri kisa. Katonda kyasobola kuwa nga tosobola kihandolinga. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Era ekyo kyakuwadde mu kaseera ako kyekyokka. Kyekyokka ekyo kyosobola okuhandolinga mu busobozi bwo. Jjukira Omwoyo Mutukuvu ebyawo byonna bye tulina mu bulamu bwaffe mu buweereza biva eri Mwoyo Mutukuvu. Ye alaba ekyo ky'osobola okwasaganya. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kyatakuwadde tokisobola. Akuwadde ekyo ky'olina osinzirira ogwo weezimba osobole n'ebiri by'otannafuna. Waki onoonya by'otasobola? Otandika okunoonya by'otasobola n'ekyolina ekitono kigenda kukulema. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Ngamba nnyo abayiga ebyuma. Kajja Jisipa njagala kuyiga ngoma, njagala kuyiga besi, njagala kuyiga nnanga. Bagamba kimulondako kimu. Tosobola biyiga mulundi gumu. Wona akwate na tulina mukulu Ssebaye waffe ku kyaki. Yatandika dda okuyiga besi nga sinaba nayiga giyiga. Sinaba kuyiga kugiyiga, si kugikuba, kuyiga kugiyiga. Lunaku nayiga lumu n'agamba Jisipa njigiriza. Naye olwava ku besi wayalingi, olwava ku wayalingi mataala, olwava ku mataala nanga. Naye kyaka ngoma, nadda ku ngoma kati ya ali ku boda. Laika yasetolinga kati. Kitegeeza ki? Funayo kimu. Katonda kyakuwadde tandikirawo. Build that one. Katonda agenda kusinziirawo. Ekintu kimu kikuzimba ne kikutwala ku level esobola ebibiri. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Ka bizinesi ako akatono k'olina. Kolereraako. Yiyizaako, sabiraako. Obadde otunda nnyaanya kataasa kamu. Sabiraako, yiyizaako. Ojja kudda ku butaasa 2, ojja kudda ku butaasa 3, obutaasa 3 obw'ennyaanya buzaala obutungulu, bw'otyo weeyongera olangira ng'olina akatale kakomo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Siima ekyo ky'olina. Teweegomba byange.
ebyange mu busobozi bwange ate togirega byange. Mukama waffe yeebazibwe. Ojja kumala obudde ku nze nzija. Mukama waffe yeebazibwe. Onaagenda okuzibuka nti gundi yampitako nga nze nagenda dda. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Pointi yaffe eri ki? Teweegomba. Teweegomba bintu bya mulala. Teweegomba gundi ng'ayimba nnyo biki ate omanyi okwegomba kuno kuleeta n'empisa embi. Omanyi kibi kimu kizaala ebirala bingi. Otandika okwogerera omuntu omukyaye yali mukwano gwo temukyayogera. Kyatandikirawa? Competition. Okuvuganya, kwegomba bye bimu bitambulira wamu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Teweegomba. Point ey'omukaaga. Don't bury your opportunities. Don't bury your opportunities. Abaweereza bangi tulina emikisa, tulina ebirabo, tulina byesobola okukola naye tubituulidde. Oli awo osobola katugeza eki? Osobola okuba gita. Kuva buto bwo osobola ogikuba Katonda agitaddewo yiyo weeri. Otuuse ku myaka 23 ogiga osobola okuba gita otandise okuyiga. Mukama waffe yeebazibwe. Badde kyakulabirako. Mukama yeebazibwe nnyo. Tutuulidde ebirabo byaffe. Osobola okukwata puroguramu. Ebbanga lyonna abakwata puroguramu we bayita eno oyita eri. Mukama waffe yeebazibwe. Ebbanga limaze mujjukire buli dakiika gy'oyonoona. It counts. Mukama waffe yeebazibwe. Oyinza okuba nga mu 2:20 wandibadde oli wano naye nga totuusewo lwa nsonga watuulira ekirabo ky'ebbanga ddene emabega. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Tuyinza okuba tetwandibaddemu ono korona naye nga waliwo abantu abatuulira ebirabo byabwe. Nga muli eyo mwatuulira ebirabo byammwe katubonaabona obonyabonya ffe ffenna. Mukama yeebazibwe. Naye nze neebaza Katonda mu korona ono tufunyemu nnyo ffe. Ffe nga famire tuli basanyufu era twebaza Mukama. Naye tekitegeeza nti asigalewo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Tuyitiddeyo buyitizi. But don't bury your opportunities. Katonda abakuwadde ekisa ng'ozudde ky'osobola okukola tandikirawo. Bw'oba tosobola kuba nanga yiga okugisimuula. Abamu mulowooza okukuba kwe kumanya ebyuma. Oyinza otya okukuba ennanga gy'otamanyi kuteekako? Oyinza otya okukuba engoma z'otamanyi mannya? Ey'okubiri gy'osoosa. Esooka n'ogizza ku namba 2. Oyinza otya okukuba engoma z'otamanyi? Sooka oyige bazirongoosa batya? Ojja bba wakaziyiga ogenda olongoosa zonna zoonooneke bwonoonese. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Noonyereza. Kyatandikira wani yasooka okuba engoma? Yatandikira ku kibaba ku ki? Mukama waffe yeebazibwe. Concept ki eri mabega w'engoma? Bwe mba nkuba engoma zino ngeri ki gye nnyinza otambula n'omubuulizi? Waliwo engoma gy'okuba n'ejja abantu mu mwoyo. Waliwo oyinza okuba akantu kamu we kati omuntu n'awulira ennyimba n'awulira music. Mukama waffe yeebazibwe. Mu byuma ffe tutuula ku byuma. Nina mutabani wange Arnold gwe nkuba naye ebyuma. Naye omwana oyo ekisinga omunjagaza tuflowinga. Waliwo n'abalala tiimu nene Edgar nga akutte bass. Owulira nga tewetaaga kukola kino nedda. Oba okuba nga yategedde dda agenda okukwata gundi endala ng'omanyi we mudda. Kiva ku ki? Kubeera in the same spirit. Kyakola alina eddaala lyakitwalira akisabira. Bwe mba nze eno nsaba naye ali eri asaba. Arnold ali eri asaba. Tugenda okutuula okuweereza nga ffenna tuli mwoyo gwe gumu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Don't bury your opportunity. Oyinza okuba okola oba oli mukwasi wa puroguramu ng'okwata puroguramu naye ate waliwo by'otakoleredde ministry eyo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Eva tulina gye tulaga. Ebyo abantu babigoba olumu. Funayo ebirala. Mukama waffe yeebazibwe. Obukodde Katonda yabugaba. Eyakuwa ekirabo ekyo yagenda okizimba okusinga awo w'oli. Bwe mwesige mwe ministry y'omugambe Mukama you drive. Nze ndi mu passenger seat. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Bw'ate odda mu passenger seat ffe nga tutula te gwatuvuga. Naye ndi asoose okuvuga Katonda. Naye ate Katonda wonna amugya mu driver seat gwe n'ogituulamu. Ekyo kiba kigwo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Do not bury your opportunities. Bw'oba oli eyo mu kaseera k'akeddembe ojja kusoma 1 Corinthians chapter 12 verse 11. Anyway, tugisome. But all these worketh that one and the same Spirit, dividing to every man severally as he will.
tukitegera bulungi but all these worketh oba works that one and the same Spirit, dividing to every man severally as he willed. Mukama yebaziwe kangezeeko kinnyonnyola we tubeera mu ministry nga tuli bakubi ba byuma nga olengezezzaako kinnyonnyola nga nze ndi mu nsi yange Richard ali mu nsi ye Ediga ali wuwe ne bano abala betuweza olwo gyalaba ddadi ng'akola waati nga tebikwatagana tukitegeera bulungi naye tubeera mu mwoyo gumu bali ate betuweereza bafunamu kye bayita okuweereza either oweereza abantu negatively oba noweereza abantu positively kitegeeza ffe abamenya emyoyo ffe abazimba emyoyo abaweereza kino kigenda eri abaweereza nga tonaweereza Mukama nga tonagenda ku kituuti sooka aweeweeyo mu maaso ga Katonda asooka aweereze mu ggwe osobole okuweereza mu balala. Mukama waffe yeebazibwe nnyo ebyo byonna oba ozimba opportunity yo wogiwa Katonda oba ogizimba wotagiwa Katonda oba ogibaringa oba ogiziika. Amiina nnyo. Kitegeeza nga tonaweereza Katonda weeweeyo eri Mukama afugire mu ggwe gwofuuke bufuusi muzindaalo ofuuke messenja gwobeera messenja. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Omuntu byatasobodde kuwulira eri Katonda gwabimutuusaako Katonda olweda aba ayogera naye okuyita mu ggwe naye Katonda waba tannaba kuweereza mu bulamu bwo tosobola kuweereza nze alinza okuweerezebwa. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Pointi yaffe esembayo ey'omusanvu, how to get promotion with benefits. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. How to get promotion with benefits. Tugenda kusomako mu Marko 9:23. Jesus said to him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Point egamba ki? How to get promotion with benefits. Ng'oweereza Katonda waliwo wotuukanga oweddemu amaanyi ng'omuntu. Amiina nnyo. Naye Bayibuli egamba eri oyo yenna akkiriza buli kimu kikola ki? Kisoboka. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Ffe mu kaseera tuli mu kaseera akazimba kathidwe ennene ku kyaki naye twalina tugamba ku lw'okukkiriza tugenda kukola ki? Kuzimba. Era ne tutandika amatiiriyo ne zitandika oyiika naye bantu bangi tusetinze ebiruubirirwa byaffe mu buweereza nti waneeno njagala tutandika okukola kino waneeno ne tukomaa mu bigambo. Amiina. But kitwala okukkiriza okutandika. Oba totandise teri kyogenda kukola. Oba totandise tewali kiyite nti ebyo by'oluubirira okukola togenda bituukako. Destiny yo gy'oyagala okutuukako togenda gituukako senga oba tositudde kigere kisooka kugenda mu maaso. Mukama yeebazibwe nnyo. Okutandika kintu kikulu ate mu buweereza tutandika naki? Kukkiriza. Amiina. Eri oyo yenna akkiriza buli kimu kikola ki? Kisoboka. Buli kimu kikolebwa. Ekiringa ekinene obala bizinesi za kawumbi okyali mu yakakadde kkiriza. Amiina. Tujjukira points zonna ze tuyiseemu. Okukkiriza teweegomba bya mulala. Maximize your opportunities. Wokkiriza naye ne ky'olina tokikolerere. Amiina. Togenda kuva ku step namba 1 ogende ku namba 10. Eno empale ejja kuyulika. Ejja kubaluka oswale n'okuswala. Mukama yeebazibwe. Naye ga step 1, 2, 3, 4 paka kwesembayo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So ng'oli okozesa okukkiriza kuba buli akkiriza buli wokkiriza buli kimu kikola ki? Kisoboka. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So ng'oli mu buweereza bwo ebintu biringa ebizibu omusumba ali eyo minisitule ezitoya abantu entalo nnyingi genda ku mavivi gokkiriza Katonda. Ebyo byonna they are just checkpoints ze tuyitamu. Waliwo checkpoints ezenjala ennaku zino waliwo checkpoint buli wotuuka ffe seebisinga nakigendeera ennaku zino biri serious mask buli balengera ebipiira mu kkubo abasirikale nga zidda ku mumwa buli we bava nga ziddayo wansi. Kati ebizibu ebyo bye tusanga mu bulamu okusoomooza kujerega entalo checkpoint. Amiina. Naye buli bw'oziyitako
n'okukkiriza n'amaanyi n'okusaba with hard working with excellence ojja kutuuka gy'olaga. Mukama waffe yeebazibwe. Naye buli weekugira awo sisobolawo n'opaakinga, buli wetuuka ku checkpoint eri we balabira masiki n'otya n'opaakinga, ogenda kusigala awo w'otatambudde toyitawo. Amiina. Naye buli wokwata engine n'ovuga n'oyitawo oba ogenze step endala. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kkiriza Katonda, ebiganye byonna bijja kusoboka mu linnya lya Yesu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mbasabira nnyo buli ayagala okutuuka w'oyagala okutuuka. Engeri ezo musanvu zituyambe obulamu bwaffe bwonna. Mukama waffe yeebazibwe. Twesige Katonda, tukole ebyo byatusuubira okukola, tuweereze Katonda nga tuwaddeyo emitima gyaffe gyonna. Mukama yeebazibwe nnyo. N'olw'ebigambo ebyo, Mukama abawe omukisa. Musumba waffe abaagala nnyo. God bless you. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Tuteereddwa nnyo omukisa n'ebigambo bya Musumba Yesu Kaweesa. Naye waliwo ekintu ekikulu kye njagala okwogako kitono nnyo ku pointi ey'okuna. Pointi zonna zinkoledde n'olwo pointi ey'okuna. Pointi ey'okuna ebadde egamba nti pursue every opportunity with excellence. Pointi eno erimu ebigambo bisatu. Erimu pursue, erimu opportunity, erimu excellence. Ebigambo ebyo njagala osiriikirire yonna gy'oli. Tula wansi oteme kimu ku kimu. Pursue kyekitegeeza okigende buziba. Opportunity okigende buziba olabe kyekitegeeza. Ne excellence. Kati bw'avudda unatwala mu excellence naga nti excellence is not excellent. Excellence is inbuilt. Kyamunda kirimu gwe siyu. Oli muntu eyajjula excellence mu ggwe. Which means biri byokola biva eno munda. Kati nkyeva nkubira omulango w'Oluganda yenna omuntu ali eyo na buli awulira obubaka buno nti gezaako okulaba nga ofuna excellence munda mu ggwe lwojja okukola ebintu ebiri excellent. Things you've done, they are not the excellence, they are just excellent, but the excellent things come from the excellence which is in the inside of you. Hallelujah. Ekigambo ekyo kinkoledde nnyo, kinkoze bulungi. So I have to fight for the excellence to come inside of me, to build the excellence inside of me so that I can do excellent things to go towards my destiny. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala nsabe sala eno. Katonda ayinza byonna kitaffe ataggwaawo oli mulungi. Nkwebaza olw'omusumba Jespa n'ebigambo by'omuwadde by'otadde ku mutima gw'okugabana naffe. Leka ebigambo bino bikole enjawulo Mukama. Omwoyo Omutukuvu ddamu obitemeeteme munda muffe. Twagala okuzimba ebingi munda muffe tulyoke tudduke embiro okutuuka ku destiny, okutuuka ku wetuwakanira Mukama. Tuyambe Mukama. There are destinies for in our jobs, destinies in our schooling, destinies in our ministries, destinies in different locations, different ways. Naye nsabye Omwoyo Omutukuvu, bring the excellence inside of us so that we can do excellent things towards our destiny. Weebale Katonda ayinza byonna, weebale Kitaffe. Tukwebaza nga tuyita mu linnya ery'Omunnazaaleesi Yesu Kristo. Amen and amen. Mukama abawe nnyo omukisa.